Yeah, man. Representing from Coronado. King Isaha ne Maureen Nantume munange beeguddeko omulundi ogusose babadde bali mukolekera wali ate mukalo Nantongo press conference wali wonna naye beekoze ebintu bitya era nga bolaba mukatambi songa ate n'omukulu Bobi Wine munange atandikidde wali nkoko njeru abadde ali mukolekera wali ate kugenda ebuyukwe munange ate mukutalaga kwe munange ate okwolunaku olwaleero naye nga eshahide no bwebite ate webitambula ew'omukulu Bobi Wine kakati ngena kutandika munange ate nakata mbika King Isaha olabe jabadde yekolamu ebintu n'omukyala wali Maureen Nantume katono nnyo ate ndyoke nkomewo ku Bobi Wine tugenda kubaawo wano ku Africa onawulire kinaba ku Africa okitegeera mukatunja ko kakati nga nkuziza jukira ntino nkugambye Bobi Wine munange atandikidde wali ate nkoko njeru abadde ali mukolekera munange ate okugenda wali ebuyuku era nga bolabaawo mukana wange gwe alaba Germinati yugika tusooke tulabe nga bwe kitambudde naye nga ensasage bwete munange ate bweri mukutambula wali esaidi ena Iranga bula ba munnange iranga ebifaananyi byo yabadde yabitaddeyo dda omukulu Bobi Wine munnange nga ali mukulaga wali okubeera nga ate ayolekera munnange era ebuyuko iranga abadde ku ayiwe iranga bula ba munnange gwe alaba Germinati yugi naye nga bakira obedda abantu nga bambi bamuwuubira munnange ate wali iranga bula baawo abamu bali waggulu abamu bali wansi muganda wange abamu nga babadde ku mirimu gyabwe munnange nga bakakarabya era ne balinga munnange ate omukulu Bobi Wine ne bafa esanyu wali okamera ko maji mukana ngegwe araba Germinati yugi ngena kubera ngatenga nkoma wu ate mashe yo ne information endala making sure ntino o subscribing ka wobera ngatonaba.